zyazungoye wabula ate da mwatulaze mwina engoye nnungi engoye zanyumisiza abantu olaba Asiya atuka okubeera bwati ng'omunyonyi kyaliziyeyeka Asiya binanga bine binyonyi ebyesunsula bitu bikoko biki kokola ati ebinyonyi ebyo babiyita bikoko Tabasi atuko kubanga kipikoko. Wako wa contract na sahibi ya mbamu. Na ila andi wate sita wano kumisata. Ah, nina so. Atiko. Oya gala kujele gango ye. Ah, iwe za wande no. Abantu ku mukolo ogwo abeetaaga okukolera embaga kifibi kyetolola kitamukwata oyo ne mumugatta ne bbaawe ne mubategatta kadaali abantu beetaaga ssente abatuufu be bali abo n'ekikulu nti SB4 yategedde society kikyeyagala kozi kibadde kigenda kutunula wiya ky'ova olaba nti baakoze oyo kugete nebaga akabaana katubatwalemu ku ki ku photoshoot Neno mbaga na muna achi ya simuza na abafa. Nibaleta ne muze jembo webu kena. Halo. Kono yaba de photo shooting just sabi gu. Okwa simuza na abafa. Final channel be in the know ngabuli jo tubera wano buli week tubera ne president Calvin Kayanja ku Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited onako olwalero atumukeddemu olwensonga amawulire gabadde gasobola kulinda ngensiyo negamba tunonyeze ku mulogo wa kuno atunyonyole akatengo kamutusewa akasajja obaka kazi soko boze ku bantu president mugamba chabalabi bafe ku the final channel mwebalo kunzigirizamu Mubele yo mwengali na wali wakati agendo kujira ba Alimu vikuta ati Wali we program agendo kujira vila mubikuta Nga ye gali dati Rachi Eze kumuli na Awa wabuzi zako Ate kuru wawo Embaga Embaga yatubaddemu wikendi Era sanyujerere Abantu nabo na ku social media Baja ganya orekula Asiya ne Charles ye batuseko okuva mu nanasi paka ku mbaga wajira bye mbaga kicho ite kula se weekend yabadde mu mbaga kye kiri ko kye bora ba wabadde we kula mfana nti wabira Charles weds Asiya ne wajira bye ate kicho ba weta angange mbaga ange yo mazo kujira kicho ita weds Ticho ita Asiya lisa, where is Asiya? Sazi wanokumbu za biu. No water living people, no wafula dami. No kuwe mifana, kwecho ita embaga. Okwata musajja muno. Ne wafula dami, kwecho ita embaga. Tobe na nkumu kumukoro kwa embaga. Sitera kubako. Ati tebaba yita, tebaba liko gana izi nga mu society. Nesipabani, kabaza babena kumikoro jyo. Na, zati kubuli na chino. Nati kwa yuzo kolo mkolo mchitunu nota iti. Gubera obutia. Gubera obutia. Katika guwabande u. Ati katika guwabande u mkolo. Guwabande mkolo. Kubanga, sila banga yu mkolo kutaliko kapona wakatonda. Kale wadachikiri na sitani. Singa mama fina yandi wande huko mukoro. Na hindi gambe hindi kale. Aba obaba gase mchizamize. Nene kubula kune bano wadabata sobola wadoku soma juzu ya kulani emu. Kale kwa hindi wande kwa wasiramu. Kuwa wana muna gani wekuti. Wala vye kama tayo. Bali baba batize nguye ne baba ambaza dami. Ne bafula dami ya watu wame yungire na. Ne ya baba na baje kusitu roo mtu mamuteke tutuka. Mamukenti yivini nao. Nga mamuchusi sako. Aadenda, kwa kala olumu ngena nezi. Ngalo wazo ngela kogereye gwanga nikusimbe. Deka. Akankubu agwemwa kito sente wakula nti mukoro. Yabadde embaga. Gwanda ba wabirabye nga yabadde embaga. Actually njagala kuweba SB4. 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 Ne SB4. Mulimbye tutakiri disganyamu. Era naye yategedde nti tujja mu babubi. Okwato otyo omuntu atategeera n'ategeera muko n'obagatte embaga
products is hapo na zibeza hoja mwusi. Mwato mwundu wabari kwa mwusi. Gwendoli musawo. Ati katikamu. Kampu mwuri le. Mwabu ze gwendoli musawo. Nika chino chidapa kula bintiono. Chitufu chenyini alikuwa voleba. Mwishitege. Chofora ba. Ntiyelaba ya lese. Nala vya abantu kumukoro guwa. Weta kukore le mbaga. Chifibi cheto lola chindeli. Chitamu kwa atonya. Mwamu katane mbawe. Mwamu tigeta kadali. Abantu betaka senda abatufu bebanya. Nechikuru nti SB4 ya tegede, soseya titiche ya gala. Kwa chibadi chigenda kutunula wia. Chovola banti, bako zoyo. Gete ni baga, kabana katumatuwa le mkuchi, kufotoshoot. Neno mbaga namunache ya simuza na abafa. Nibale tane mkuse jembo wibuke. Halo. Kono yaba de photoshoot in jasabi gu. Okwa simuza na abafa. Owafa wa social media. Fetu wadike viechira. Romanyu wali uwe tukole mitwe. Ngomudwe sigwe guli munda. Kati nze wendaba ku social media. Ile bifana nyo nabitambula biraga embaga yabaddeyo. Nebuzo byobuziza tetwala byekabona. Mbaga tabiba bifana. Embaga eno yabaddemu bakina omwogezi wamba. Ati katika ngubuli lechi. Embaga tabiba bifana nyo baganda bange. Chibachi. Embaga kuba kugattibwa mukolo gw'eddiini okugattibwa. Wala byeko certificate ya Buganda. Nyinza okubuuza kyali soyo mutwalo gwe yabadde Asiya oba mahale. Ayinza okugambulira. Bakutobu kukoronga muno kwa tuwaka angisanga. Kwa muno kwa tuwaka angisanga. Omuche kunyo nye muche. Nekwa kama chari. Na ya rono photo suit. Ya bandika baka. Ulema ya kisimuza wafa. Mamuze jemba. Mamuze jemba. Niba kuwata muze jembo wabada mamekapu na yana wa jembo. Awadu awakulabe. Tiba akulabe nga omusajja alina akasajja kumutima. Atikachi. Toya galiza. Atikachi. Atikachi. Naba gambe. Wali oku bie kumbaga. Naba yo. Wali oku bie kumbaga. Naba gamba. SB4. Tasobola kutege kene mbaga. Kuma si ndufu. Netumu advisinga. Bwaba ya koze chenja gala. Nuwa chisise kamu. Ekitegeeza gwe kikusanyusa. SB4 kuulira bigambo. Ndi yabiwulidde. Bebali be nazose ne nkugandi waliwo abagenda okugiraba. Naye nga bali bati. Tayagala, tayagala nda yire kita akwata kamera bonna balabe nti alaba. Naye nga ate okitegedde. Kati nawo. Nzomanya SB4 kyaliyo wange. Era kasimu amanyo kakuba n'agamba muganda wange. Leero nga kiki? Tosoke tumwebaze. Kituufu. Ndiye vya ndala, mu Uganda, tupate tuwewe bazi ita reality shows. Mu Uganda kariyuki. Kakasi kariyuki. Mu Uganda, tupate tuwewe filmu ya, tupate tuwewe filmu ya inaba, ya baba Filipino. SB4 abasu hondo vuga, chintu chinemiezi ngeza. Chite gezo ya seri namba. Tola vanga wazano umuli mkutivi ya andike series. Chitufu. Uwa nuze mweba za kozi te yako za side yeri. Oba gattaba anaba nomufu mujaji toma enchandi bilide wantu abade tugenda kuwetegereza nnyo bani abayimirirawo kubaga takubanze SB4 jimani achimani chiche bayito kufumbo ndicho kubiri twagalira tuyambire kugawalago petwala bye nagalezi kwata fimi tumusode lese na yimo muteke mukadali no mwana litawo kati kati kankubuli bibi ya gambo lino mutimo mubi kati kankubuli chifimi chini wali chemi tigula chindero chinderi wachite mochikwata ne muchiteka musende yanyumye Ani umie fibi. Katile nebuza fibi otuko otio kumnyumila kufotosopo wotu. Nawe goma nini zimu koro. Wati jie bina abo bonabe nana imateka mwe sende te muso waka fibi. Na haba lalabe nana vye kumukoro huu. Nibaji hivi ingilao. Duwache muliku abo kukaba. Nibetuma nyo buronje. Tidebye nyuliko sivi ya bitu. Kati mukore yo mukoro wanda la muyembe ku community. Ate kati investi before na badden chusizao. Maro kuba itaba fibi mwena mwge. Zibi na jaya yete gano mwure. Zawo njini wena badimba gati. Wane kumbamwe ya gana shandala. Wano mwura angiri. Era wangami. Nola fibi ya misine. Awa nwura angami. Omloko wako no. Eye mbaga taina karunji kajati yo mwako. Zembaga ndio gira kakarunji wano. Nange njagala nyo. Abantu wa baba bechukula kwechitio. Mkomuniti yenu. Mwetuba tubayisi zanga abantu wabachi. Abalala. Aba awamu era abantu abalala. Wanu sika kiliza mchikoro cha kubaga tabufumbo. Kuba si chitu. Tebayina buvunanyizibwa na mani kulabirira ebyo byonna abalese.
Mwonsi. Atela ni Muganda, kalicha ya feteka ka, bufumbo na mkwano. Abantu betegere labo benyine bekiriza ate choko biri ne choko sondera omuntu embaga nze si kikiriza mu mukazi mu wasengo musobora bato musobora bala ba mutwara usitegede ngo jogende nyungu ndunulide ndogeza umukazi mu maroko maroko baba sondera no kula nezi mugulira wigi ari komoli ato ri kumusonde jano chonane che yagali na ko wako sondera ndede mwamu sondera umukazi muganda wango kirizaga nyono ko le mikoro obatogeze na chitu nenga tebakusonde de mukazi mu Uganda wano Boli ya sonza ya okulamuza kuti ya sonza. Nato ina necho mugamba gundi tuwa kukula ze ya lete chinini. Ina nawe toko la angenyo ya budgeti. Opita anga mwisi tika ya jaja mwombele kero na vao. Ochiteke ndi. Embaga eno. Ene wanali sisi yon jirabye. Cheso koko evoza. Chitufte ya bade embaga. Kubanga Sara byeko bakadde ba Asiya Sara byeko bakadde ba Chalisi Senga Sara byeko Sara tokirizi kwakola mbaga ngatokoze kwanjula fane kuwecho tokirizi kwakola mbaga ntolese senga owe nsonga ejitegeza no chikuru ejitegeza simu bubi just okola analysis ngo mukoro egwa badde nakutereza bongo bwa teri yo mukoro ticho hito mukoro Dadio, dabayo. Mwana, nuto ya bade mbaga. Kampa ni Zabadde ziranga biyazo. Kampa ni Zabadde ziranga chi? Biyazo. Ziyazo mboi. Wapula atenda mwaturaze mwine ngoye nungi. Ngoye zanyo misi Zabadde. Hii, unabasi ya tuko kukube na bwati unga ngo mwinyonyi. Chari siye ya kama. Asi yola kuinanga bine binyonye bie susula bikoko bichi koko lati binyonye bie mabita bikoko tabasi ya tuko kubanga ki bikoko wako wako ndu wakiti nasa hini mga mbamu na hila andi wande sita wano kumisa nita so atiku oya gala kujere gango ye ingo eza wande no oya gala kujere gango ye ingo eza wande nunji atiku yunguri na wende narabi Nti abasajja batunda engo ya alula bajja yasi yanafana nato. Charizi nafana nato muzije bawafe. Nafana nje bana mulabye. Mulabye ya nyimye. Nanga basi kakalu vindi kwe kalakasa ne jimba ya kola munna kuzi. Akanyiri nokonna. Akanyiri nokonna kwe kali. Yakati na gata kasupusa kasupamania. Ate kamwe munda gwe koti tega yaro. Jemba Na ye, all in all, teyabadde embaga. Final channel, okusinziira analyst wange, Calvin Kayanja, just chawade chikuyisa mu weekend. And I think it was good to concluding kubanga, abantu bangi bavaayo, nga bakuba SB4, abadde anoonya engeri yonna gy'ayinza okukivaamu, ndowooza yakiggadde bulungi. Era weeba seri, yakoze. Kubanga, singa yabadde embaga twandirabye kusenga, twandira bye ku mahale ebyo no bye bintu ensi bye yagalo kulaba mahale tyo mukazi nkoze eki muguze sibi ne byo kwetega wan ate na abalala mbalaba nyunga bakola kino maika tichino SB4 ya chikoze nti yo waamani fene tuchidaba ne na abavubukere Dubai ebe bade babiyetega nyo Ezo kwete kampuno. Nalaba kuna wakole mbake duba. Nana muna hiyo. Ngate wali wate. Owe dini ye na. Oba trendi mpye zenga kweto jiteki ilo. Majiwa ni mbija. Neda sebo. Neda sebo. Eda ango kwanjula. Abantu babe ilava na mwake na mnyumba ya muka. Dikato kwanjula mbaga namba. Chizo kwa tani sokole mbaga ngate kuliko wa nadine. Nechira nechira. Uwa wakabona. Nechira. SB4. Nibano kuna haba hako zibi. Na kuchi jia kubali ya mu. Kubano kubabu za biba kule dembaga wakenda kusura wa. Anti katuwa teke desi vya ndala. Anti kakamu. Chito keza kuli omwira ya maze mbaga. Na kwa tengo yeze. Uli asura wa. Nadeka. Uli asura wa. Uli asura wa. Waga sabatu wa basure wa. Anti kakuli. Chomola maji. Ebyo byo na. Chona agenda yacho ya badichi. Ya badu ya kulaganti wana abantu na omu society jivali. Ila beta gobu ya mbibwa mwe.
Mwinga abantu abali waggulu. So bwange. Kyekituufu, society mwebali era tuba ali kuganizinga. Ne wano nange mpaamu adivise nalabyewo ebiwala awo ssebo. Nga bikolera. Nga kiri awo kisula waabwe. Kisiba waabwe, emmere giri awaabwe naye kisula wa musajja. Kasente twandibadde tukakola kati netuga ekifibi ekyo omusajja kimanyi fibi kyeyakola kyonna kyeyakola ajjamu gya okimwegambye gwe oyogera muwalaki omulala eyabadde bonna babaddeyo abantu bangi ssebo neggwe ate ndowooza munne muzeyi jemba ng'akuumye mukyala we kiti bino byaddala va mubiri ebyabali bamukolera embaga eyaddala muzeyi jemba omanyi nti emugwana musajja abadde ne mukazi abadde ne bbaawe munaku mpaka bwafuuse sita sijasuka wano ku mbaga eno njogera bwongezi kujjukiza nti ng'olinga alinaku osigaddemu ku mbaga kati kotaŋŋambye kalo mbaga ogitidde walibaddeyo baakuyita ate otegeddeze tebampita ku mikolo kati ate bampita batya ku mbaga badde manyi gwe gwe bayita ku mbaga baasi mugenda ku mikolo n'ogenda ate n'obuveera Buda final challenge tamlala kavera kumukoro sebatide. Nubuga gama ta trace the tunami. Wesi agela ro muvera. Wesi muzera bili ali asiba. Wa mula bano muvera yali agenda si ulukuka. Neta chitegeza ndi wetu wetu vera. So njagala nyo kwebaza bonna abategese kunsonge. Tukirize na twaniriza abantu abechikula kyonna mu community. Nsaba tekikomaawo abantu abo tubakwatireko tulabe ntukyusa obulamu bwabwe bonna baakitta n'abataddemu essente mbaliko ganayizinga nnyo nti bo baba abantu bonna kikulwa tuli mu kyekimu tolina njawulo n'Asiya oba na Charles aweva maaki nti Katonda ayinza okuba yamutonda bw'ati so mu mbeera yonna tukkirize ebifaananyi bino tubirabe nga bwe birina okubeera ate era bikwate ku mitima gyaffe tukyuse obulamu bw'abantu ba ekitegedde naye ng'embaga teyabadde yadda ase embaga waliyo embaga ebeerako etabeerako bondi senga walabyeko ku senga anti kati nze nadde ndandiso taata womwa mwasuubiza wadde okutwala omuntu mama wasi yawamulabyeyo gwe senga ebyo twabirabyeyo wandika kasizi nga byaddala ogwo mukolo ndikubaako senga satifiketi ya buganda omanyi waliwo ebikolo okwagala waliwo ebikolo mikolo si bw'ova eri n'oyambala gundizo ne bakutundirako ngoye nti obadde mu mbaga tegezo bakulabako singa maama na bikina mukulu singa kati oli mu kooti ng'olwanirira ddembe lyaki siba senga bonna ne waliwo senga ow'ensonga akuyigiriza bwe baala obuliri akuyigiriza bwe bakwata kituufu basengawo tebakola wamma nabadde njagala kuwulira senga bw'ayigiriza Asiya ebintu eby'ensonga ku mikolo sibo biba byalwajjudde era nenakwe natumirimuge ondikodingira akatambi mpulirira ddala nti omusajja omukwatamu tewabifunye maama tetwanditunze It is the final channel be in the known yogero kujukizan to watu siwako mconnect properties Uganda Limited bakafuru various business mugwanga Uganda Jolly restaurant and bachireka a restaurant genda ofu necho kulya tegeka obafi de party nemba gino enyinyi ebeso boloberawo no muyimbi oso tegeka echivulu cho ku Jolly restaurant and bachireka Biva organic Dr. Senjobe ajanja bisadagala lya butonde genda yo ku access building Dr. Senjobe akujanja benga kosa edagala lya butonde Labongo Art Village genda ofune art pieces akabi ezomulembe obengo sobolo okujiriza compound yo nyumba yo office yo oja kulabe namba ya simu jola bawo Haji Kivumbi ye musomi wa dua genda yo akusomereko edua woberanga olina ekizibu kyonna kyolina ekyenja olonga kyetagamu okusabira ku besimu ya Haji Kivumbi jola bawo wansi It is the final channel be in the know tubadde no mukulu president Calvin Kayanja Ngira Calvin Kayanja e Migrate Care Services ye gamba etya. Fetubera okola ntutangira abantu okukukusibwa n'okubonabonera ebweru. Alina obuzibu ebweru enamba zaffe zirya kweza WhatsApp zirina kuyamba. Ekizibu kyokka kyefunye ku namba zo bagamba tezibaako. Enamba zibeerako time ki? Aha, kati enamba ezo tukola okuva ku ssaawa emu ey'okumakya paka ssaawa emu.
Emu paka emu. Office hours namba ezo zibeerako. Mm. WhatsApp yaffe tubeerako okuva ku saawa emu paka saawa 12. Ezoregola. Ate gwe ali ebweru mulina obuzibu. Mm. Kwate namba zaffe za direct ziwe next of kin ajje ku office yaffe. Atukubire tuandike baruwa tufollowinge naye tujja kuyamba jukira WhatsApp zino zibeerako abantu bangi. Mm. Okay, message yezo bora. Anyway, jangu wane mutunde ku Calvin Kanja Margaret Care Services oyambibwe gwayagala ogenda okukolera ebweru. Mm. Bulijjo ngamba ayagala ogende ebweru. Ah, sabo tetutwala kutwazi Malaga. Ayagala ogende okukola ebweru. Abasobola okukola ebweru mwa babajja. Nkale, we out.